Abatuuze baganye okuziika munnaabwe Paris nga baagala poliisi ezookeba wa lipoota ku ngeri gye yafaamu. Bino biri ku kyalo Bukadde Baseero mu Kamuge Town Council. Okusinziira ku batuuze Bernard Michael, Gandiba yasangiddwa ng'afiidde ku lutindo lwannangayiza ku luguudo lw'e Paris okudda embale ku lwokunala wiiki ewedde. Omu ku batuuze Yakimu Famba agambye nti Gandiba yatibwa bwe yali addayo eka ng'ava okutunda ebyennyanja mu kabuga kennangayiza. Omusajja ono yabadde agenze okutunda ebyennyanja mu katale ne bamukolera olukwe, we yabadde akomawo ku ssaawa bbiri ez'ekiro ne bamukomera mu kkubo. Olaba ono omusajja olwamusanze nga bamusumulira ebigundi wano yafunyewo nga bamusumulira ekipanga, bamukubye wano ekipanga ku mutwe ekisooka. Engera bwalwo poliisi yaleeta embwa enkonzi y'oluso ono yasibira ku nnyumba eya muliraanwe. Kumbe ng'olukwe luviira ddala eno, embwa yazze paka mu maka g'omwami oyo eyajja ku mukyala ono omwami omukyala. Bategeeza nti mu nnyumba yateebereza okutta omugenzi akumindika sujja baasangawo engoye ziriko omusaayi n'akambe akaliko omusaayi. Kasujja ne tusangamu ekizibiti ekiso era nakyo nga kiriko omusaayi ne jacket. Kyokka alipoota ya poliisi eraga nti omugenzi yafa kabenje. Abatuuze bagamba nti bajja kukkiriza alipoota ya poliisi bwe batyo ne basobolamu okuddemu okukebejebwa obuto okuva omusawo eyeetongodde. Babagamba nti abantu abo tebalina musango nti accident ate ku lwaki bakomewo bajje baziike. Bakomewo kuba kati baba balina musango ku lwaki baliyo ku poliisi. Bano balumiriza nti abatemu bajjemu omugenzi ebitundu by'ebyomunda okuli olulimi n'ebitundu ebyekyama. Poliisi teyatuyambye, yagambye nti omusajja ono emmotoka emukoonye awo mu kkubo. Emmotoka w'ekukoona ekuggyamu olulimi. Baana basifembe omu ku booluganda ategeeza nga batebereza embwa we yasibira bakizuula nti yali yaganza mukyala wa Gandiba. Mukyala oyo omu yakwana omusajja ku muliraana. Omusajja oyo abadde asigula omukyala ono era yamuggya ne waka. Kave wafa okugerako ne poliisi agudde butaka. Wilfred Masaba yakusakidde Gulenkulu Abakoledde TV.